muyambe mugende mulaba abaana bangi nnyo bali mu detention center oba deportation center nga tebalina buyambi balwadde nnyo ate nga kampuni ezaabwe tetesobola kufaininga out wa gye bali so bambi nyarabasa bano buwombeefu mugende naddala balenzi mwenna baliku ababa freelancers abasobola okutambula please mbasaba musabino obuwombeefu sisaba sitera nnyo kusaba abantu naye nyarabasa bana balenzi ababeera ku ba freelancers musobole okunoonya bannayuganda abali mu deportation center mutubule information ebakwatako kye kyetagisa tusobole okumanya abaana bali bali kuki naye information eginafunye okuva ku muntu eyankubidde yenyini yenyini yansabye muyambe entegeeza abantu nti bambi omukyala oyo ali mu mbeera mbi yesobola kyemukyamulaba ngaakola vidiyo yafuna obuzi mukyala gwe bayita Aisha Kamoficial bambi keetaaga okuyanjwa akakyala ako akasoga akabadde kakola skits zake za comedy ku Facebook alina obuzibu so keetaaga okuyamba bambi so kyembasaba mwena bannayuganda bafreelancers mwena abali mu Saudi Arabia muyambe abakyala abo muyambe omwamukyala oyo ne bannayuganda abalala bali mu deportation center basobole okuba nga bafuna obuyambi so mutegedde bulungi nnyo ekyo nkivuddeko. Kano ka video nkakoleyo mumene n'abali eyo nga muvuma abasoga era ng'okola video nga bwena bana oliawo oli kuna musoga because olina omusoga omulala ati alina kyeyakukola kati wangema obukyayi bwona bona wabuta kubasoga ndidya kukukoba nti ifona atusobola ifona atusobola tugeze ng'omusoga yakwagana ng'olikola ki ng'oli kuiba yaje yakuloopa yatimba kwagana gundi ng'ali kuiba wetiika abasoga waako banga we balina olugambo obukoosi ekitirijja kinema kale tulina olugambo kati kiki kiki kubanga kati weenaabyeggana mulijjako muti ati iwe kama niwe osiba wano ng'oli kukola olugambo ku bantu ku social media kati nze kambakobere nze kama okuba omusoga tyeyendera nabonera awo bubonere nga mukama katonda ava ku ngungu mulaku baba wange nga musoga nakoba nti tujira awo abasoga muliyo. Munzikirize mpisewo posti eno baganda bange era omuntu yenna alaba posti eno nkusaba naawe twala obuvunaanyizibwa ogishiyalinge kubanga olunaku olwaleero lwa muntu mulala enkya luyinza okubeera olulwo mumwenna abasinga mubadde mumanyi muganda waffe Aisha Kama mubadde mumumanyi omuwala owa struggle omuwala akubiriza abanayuganda abajja ku kyeyo okukola n'emirimu emirala gy'abadde akola ye ng'omuntu tukitegeddeko nti muganda waffe ali mu buzibu obw'amaanyi era nga yeetaaga buyambi gwe wenna wenna bambi ng'osobola okutuuka Aisha Kama waali ku ssaawa eno nkusaba bambi tuyambe mwekuŋŋaanye mutuyambe mugende mulabe nga mulwanirira baganda baffe nga mulwanirira muganda waffe nga mulwanirira abanayuganda abatalinako mwasiriza abanayuganda abatasobola kwerwanirira abatalina ddobo digenda kuraisingibwa app liwuliribwe amangu naye mwe mwenna abaganda baffe abalenzi na damwe abakola ebweru abasobola okutambula mutuyambe mutuukeko ku embassy muda olunaku olwaleero lwa Aisha Kama njagala ojjukire muganda wange tulijja kubeera lulwo bakyala bannange bakadama ngezezaako okuyitaayita nga nsanga vidiyo nnyingi ezisabira Aisha Kama ezimukaabira Mukama Katonda I'm rescuing embera jalimu. Aisha Kama ategerekeka olw'okuba nti she's a public figure. Tuyinayo bannaffe abalala bayita mu mbeera nga ya Aisha Kama jalimu essaawa zino gye tutannaba kumanya bulungi confirminga mbeera ki jalimu. Aisha Kama bwe yali ajja mu nsi eno yajja ng'alina amannya amatuufu ge yakozesa ku pasipoti muno mu Saudi Arabia Ministry of Labour geemanyi amatuufu ffe ge tutamanyi. Kwa bwogezaako okontaktinga bana abantu ba Ministry of Labour bakugamba aba deportation bakugamba nti twagala amannya ge amatuufu gakozesa ge yakozesa ng'ajja muno kitegeeza nti wali mu bitabo ge gabagaliyo wabanga tusibwa ku deportation n'ekirala nti ebintu bya kudipootinga omuntu nga atuuse ku deportation center bibeera mu prosesi obeera olina okuba omugumiikiriza waluwa bamala omwezi waluwa bamala wiki waluwa bamala wiki bbiri ne balyoka bagende waka kitegeeza ati Aisha Kama wabanga ddala ali ku deportation ajja kudde waka naye ekizibu ekiriwo nti mulwadde nga bwe nabiwulidde ate nga mukimanyi nti treatment tebeerawo wabula babawa panado abantu bana bana bangi abayita mu mbeera embi naye bakyala bannange baganda bange mulekerawo okwogerera ng'omuntu ebigambo bye mutayinaako mutwe na magulu mulekerawo okuvuma omuntu nga taliiwo mumulinda akomewo mumuvuma ebirungi nga naye awulira kyayogera naye mukudaala mugeya
mugereza mwogere bitaliyo mpulide kombo alimukomera mpulide kombo bamusibye mpulide kombo simanya yabadavu mabaka mabaka kabade kayine mpisembi abadai ne mpisembi go badeta kolana Asha Kama obade twasulana Asha Kama just okuma mukomi kumulaba ano ku social media muleme kwata bulamu bwa kamera buteka mu real life muja jinga abantu nzabantu banji muja ne mukama omugena ne muja ne mu inbox yange ne mbadamu nene nomalano we unyano ngamba yi Mama Fahima, ngola bika ngo mukazi omukambo ne atengo oli mukaka mu inbox. Ne kugamba nedda. Eri mbera ku kamera nga njogera nchikaka santi ndi serious. Mbanja gala abantu picking a message. Atume mba wano mu inbox nga nkubudabuda, mba nkubudabuda. Bananga mujje we mitime mibi bachala banange. Baganda bange banna Uganda, ono mwana mu na Uganda. If Asha Kama is suffering right now, tomorrow it's you. Mwogera nyo muumuze ku mimwa gyammwe. Wabula tusaidia wa mama gezi tulewe muganda wafe afulumia atia enzeno. Ukuda iwaka kubaka statuse ku deportation. Tati asubu.